abantu they are yearning for change. Abantu baagala enkyukakyuka. Gwene bwogula opposition era n'ogimalawo enkya. Oyo ye Frank Gashumba olulimirwe lutandise okukyuka oluvannyuma ate olw'ebyamutuuseeko General Museveni bwe yamumye ate contract ey'okuddamu okola amasaati ate mutoto amulabye yabadde mukambwe nnyo essaawa zino atandise okuddayo ku njiri gye yagambanga abantu ey'enkyukakyuka era nga n'olunaku olwaleero akatambi kano kankakulekere osooke naawe omwewulireko byonna byanaaba ayogera PROJOURN Media. At aba abaana b'olaba bali ku kyagulanyi biba wagizi ba alien skin yani alien skin ekimenke sio gamba simo mwangama chechitegeza ekimenke ye alien yes damutulira aba bana bolaba aba abadde kuchagulanyi ye constituency ya ye chimenke alien skin olia aba bana butubere kapuchola betusangayo betubere kabale betwasanga emubende betwasanga every area mu buli kitundu kya Uganda kyogendamu bebaana b'osanga y'emyaka egyo abaana abo abanene mu government okujjako nga mutudde wansi ne mugamba generation y'abaana abato bano tugirowolezaki the threat to us okunoweza kulaga nti abaana abali between the age of 3 ne 25 ba constituting a 65% kakati be walabye jinja ekirala na kino jala mukitegeere abantu they are yearning for change abantu baagala enkyukakyuka gwene bwogula opposition era n'ogimalawo enkyagwe kungu nojja ngojja kakasa abantu nti ojja kukyusa obulamu bwabwe bajja kugoberera baagala enkyukakyuka yes kanku example abantu b'olaba abali kuchagulanyi ye group yali kusebagala sebagala yina ko wana abantu sebagala we fading off akati nakakwasa Dr. Besi bonane bagende wa Besi hajalagide kakati alagide. The same audience of Ugandans yeri kuchagulanyi you get it obukulembe bana banene wa group emu piba solo switching political parties ne sende ne baziria nayenga abantu aba pushing for change boti bagwawo obantegede bulungi Uganda ange buli mulembe gukyuka nezimba naye kyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe tukola jeno construction okuba plani za bulikika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim noti musanvu tano musanvu noti tano nya noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.